Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, Mathias Nsamba Mpuuga, ayise bannamawulire ne babaka banne okunnyonnyola ku nteekateeka ez'okujja mu minisita. Ow'obutebenkevu Meeja Jeno Jim Muhwezo Owesige n'okumugoba. Agambye nti bawandikiidde woofiisi ya kalani wa Paalamenti mu butongole nti okutandika n'olunaku olw'enkya okukunganya emikono gy'ababaka abawagira eky'okujja mu minisita Owesige okutandikirawo. Minisita ono okumala ebbanga lyisu kakati emyezi mukaaga tuzze tuleeta ebiwandiiko mu Paalamenti ebikwata ku kwemulugunya kwa bannayuganda ne tumuwa n'amannya g'abantu nga famire zaabwe zeemulugunya abantu babe babuzibwawo nga babuzibwawo abakuumaddembe baalinako obuvunaanyizibwa. Minisita ng'oggyeko okubalaatira mu Paalamenti n'agamba nja kudda tafangayo. Oludda oluvuganya gavumenti era lulangiridde nti akeediimo kaabwe kaakugenda mu maaso nga Mpuuga annyonnyodde nti bataddewo ekitabo ekigenda okuteekebwa mu buli konsitituwensi bannansi abaabulwako abantu baabwe n'abo abalina abantu abaatulugunyizibwa bawandiike mu kitabo kino n'ebikwata ku bantu baabwe. Bannayuganda bonna gye bali basobole okugenda mu butongole okuwandiisa okwemulugunya kwabwe kubibatuusiddwako naddala emyaka ebiri nga n'ekitundu egiyise ebizo ebikolebwa bijja natuyamba mu muni gwe tugenda okukola ogunaddako ogw'okusobola okuleeta ekiteeso mu Paalamenti. Paalamenti esobole okusaawo okunoonyereza namutaayika. Olukuŋŋaana lwa bannamawulire luno nga terunabaawo omubaka omukyalo owa disitulikiti y'emityana Joyce Baagala era omwogezi w'oludda oluvuganya mu Paalamenti ab'ebyokwerinda ku Paalamenti bamukutte ne bamuggalira mu kaduukulu ka Paalamenti nti yabadde aliko tishati ze abadde ayingiza mu Paalamenti ab'ebyokwerinda ze balumiriza nti zaabaddeko ebigambo ebikuma mu bantu omuliro nti bamuza motive yeyo tishati motive ekigendererwa kyekyo. Oluvannyuma wabadde wakanyoolagano mu Paalamenti ababaka ab'oludda oluvuganya mwe babadde basikaŋŋanira n'ab'ebyokwerinda ku Paalamenti ababadde bawambye tishati zaabwe poliisi ze yajje n'okugalira omubaka Baagala. Tishati zino zibadde nzirugavu nga ziriko obubaka obuvumirira okuwamba okutulugunya n'okutta abantu. Eno message ey'okugamba nti no end torture tetugamba nti no ba NUP bokka be bali mu makomera n'abalala bonna babakutta abantu bonna babakutta namwe bannamawulire babakubye enkya n'eggulu so eddoboozi lyaki lyawamu. Tulina okukwatira wamu okunoonya obwenkanya eri abo bonna bannayuganda abatulugunyizibbwa. Kyokka Nampala wa gavumenti Thomas Tayebwa agambye nti bonga gavumenti tebasiimye kikolwa ky'ababaka okwekandaga kubanga bulijjo babadde bateesaganya. Agambye nti okujja mu minisita Jim Muhwezo Owesige amuyise katemba n'okuva ku mulamwa. Bwe baba balowooza nti olina okunoolumu bajja kusakisiidinga kugoba wano minisita ndowooza bazeemu mu katemba. Obedi Lutale, Nelwecho Nakasi, bakusakidde eggulu lino ku Paalamenti.